Hey, thank you so much guys for watching this channel. My name is Morris Jordan Kawesa. Thank you so much for watching. Mwebale nnyo buli nawo osinzira okubeera ng'olaba Morris Jordan K Media. Appreciate. Unaona osinzira okola firimu za Aromatic Entertainment. Appreciate. Mwebale nnyo mwebale ddala. Thank you. Nakugamba buli lwondaba mu kamera wano nga ninze ka mostly mba nina amawulire gendesa okuva mu Aromatic Entertainment. Naye nga sinagendeyo njagala kusooka okwebaza gwenna ali ku Morris Jordan K Media webalire ddala kyonkolera kyamaanyi gwe tomanyi kyongatako naye mwana ongatako kyamaanyi. Thank you. Gwenna ali mu kulaba firimu za Aromatic Entertainment wali ku channel zaffe. Channel nakugamba kati ziri bbiri ze tulina Trust Films eyo ngate ye channel ne tulina ne Aromatic Entertainment. Thank you so much okubeera nga mutugoberera. Mwebali nnyo mwebali ddala. We can't take you for granted. Njagala kutumirako kusooka okutumirako nga sinnaleeta goocha agali mu Aromatic Entertainment nga sinnagaleeta. Njagala kusooka okutumirako mwenna abali Saudi Arabia bakyali bange ba house managers mugamba mutya Saudi Arabia, Jordan, Qatar, Dubai mugamba mutya consulate no muli buli bana Uganda akasana kaka kayitirivu naye kati bakyali banga abali mu Arab countries simanyi bambe wekabayisa simanyi wekabayisa olaba eno kaka ne kajula n'okujjawo ko olususu ekyamazima musana mungi these days mu Uganda guli too much bala kuba kiki bala kwa tusemberedde Christmas simanyi bali musana mungi ko musana mungi ekyamazima naye olaba mungi eno ate naye abantu banga aba Dubai naye kyembasaba mumwetanire nnyo ewalizi SC omusana guleme kubayisa bubi nnyo. Then nengenda mu diaspora mwebali nnyo bali mu diaspora abali mu diaspora omuzira nagulabye nammwe obunnyogovu kale niba n'ebintu bya mukama bannaye Dubai musana mungi mu Europe omuzira gwatandise okugwa kakati omuntu agoyingewa nenga kyonna kikiri mukama katonda kasitafu natukola ate tulina obulamu tusobola okumwebaza olw'ekirabo ky'obulamu. Njagala kutumirako mwenna abafuniddemu ebirungi mwebali nnyo mwebali ddala nammwe abafuniddemu obuzibuzibu obw'enjawulo bambi mukama katonda nsaba abeere nga abakkako abatereeza. Wenkoledde olwaliro enkoledde ku Canary Hotel eri wano ku Kira Road wendi ku Canary Hotel n'olwekyo naye bw'oba ng'olina akamere koyagala okulya bannange banaye munsonyiwe saawundi oyo tuli wano ku Canary bali mu kuteekayo tent anti ku Canary wabeerawo emikolo wabeerawo birthdays wabeerawo ki so naye bw'oba olina ng'olina omukolo so bali mu kuteekayo eno tent gye bayita pagola ennene njagi balagako awo bali mu kugiteekayo so esawundi oyo bw'owulira akoona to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  naye nga we are good. Thank you so much. Aba Europe mbatumiddeko mbagala nnyo mwenna nenzira ku Bannayuganda mwenna abalaba channel eno appreciate mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo temujjanga okwo bane nina story kyenalabye naye kansooke mbawaga Aromatic nsooke story oba nsooke mbawaga Aromatic kansoke anyway nga sinagenda mu stories ne Aromatic njagala kusooka okutereeza ekintu kino bafanizi baffe abamu kye muba mwogera ebiseera ebimu osobola okulaba omuzannyi n'omulaba mu firimu n'omulaba ne mweddako bannaye abapagola ate temugufuula gundi muneemenyera n'emiti gyammwe mwennyini ama mbale mbagamba nti osobola okulaba omuzannyi mu firimu eno n'omulaba ne mu firimu ejja n'omulaba ne mu firimu ejja n'omulaba ne mu firimu ejja tuli ffenna kati omuzannyi oyo oluusi n'omala firimu nga bbiri nga tomulaba. For example oyinza omulaba mu Damage n'omulaba mu Customer Care n'omulaba mu Decision kati ate mukijja kuggwa n'otamulabamu n'otamulaba mu Pressure
notamulaba mu firimu eyo ebbiri kati ate noddamu n'omulaba mu maaso. So abawagizi baffe abamu bw'olaba omuzannyi n'omulaba mu firimu nga 3 kati n'omala mu firimu nga 2 nga tomulaba, tekitegeeza nti mu aromatic yavaamu. kuba tufuna tukiraba nnyo mu comment section ne bwe tuba tutambudde ku dduuka kati for example nze ku dduuka wali waggulu ku Naiga Chambers mu ngatto waliwo bakasitoma abamu abatera okujja nga ze kugula ngatto nakugamba naye gundi lwaki mwamugoba gundi lwaki mwamugoba njagala okitereezaamu abazannyi abo baba tebagobeddwa, baba weebali, wabula mukama waffe asobola okugamba nti kati zannyako mweno kati goli custody mweno ffe kwa Aromatic Entertainment tuli abantu bangi fena tetuyinza kubeera mu movie emu omulundi gumu okitegeera. Then director kyakola ebiseera ebisinga agabizaamu nagamba nti kati mwe muzannye pressure mwe muzannye damage. Tekitegeeza nti no bw'otandaba mu pressure baba bangoba oba ono bw'otamulaba mu damage baba bamugoba, nedda aba waali, wabula director agabanyaamu bugabanya nti kati bano bazannye wano bano bazannye wano okitegeera ate era ne bibanyumira, wabula era si kibanenyeza abawagizi baffe nti gwe for example bw'oba njagala oba oyagala kundaba mu buli movie nedda just tuba twegabanyiza tekijja kusoboka, olumu kisoboka olumu kiyinza obutasoboka. Abantu abo baba tebagobeddwa, baba weebali era baba bammemba baffe, wabula baba tugabanyizaamu bugabanya nti mwe kati mukwate eno mwe mukwate eno. Oluusi eno nebenga eri mu airinga nebanga katugeze ku makula kweri oba ku YouTube kweri, kati eno ate bano abalala gye bazannye nebanga yo tennajja. So tekitegeeza nti ono agobeddwa. Eyo ensonga emu. Ensonga ey'okubiri wawo kye bayita casting kye bakola kati no ndimu basomesa firimu oba acting kye bakola, director akwata n'awandiika firimu n'agiwandiika nti ono gundi nti Zobota ajja kuzaala abaana bana banazaala azaaliremu ne Katamba. Kati Katamba omwana wa Zobota ajja kukula afune omuzzukulu, kati omuzzukulu oyo yajja okutigomya ekyalo, omuzzukulu ajja kutandika okutigomya ekyalo nga Zobota akaddiye. Kati kitegeeza firimu eyo ebeera yeetaagamu Zobota ne Katamba nga musajja oluusi n'omuzzukulu nga akazzukulu kakyali kato katugeze ka myaka 5. kakati eyo ye cast gye bayita era bagamba kati tutunuddewa nti Zobota abeerani, nti Zobota twetaaga omukyalo omukulu ng'asobola okuzaala Katamba omuvubuka w'emyaka 25. Kati ate tebasobola kuleeta nga twetaaga Zobota mukadde wa myaka akatugeze 4 wa myaka 4 Zobota ate n'oleeta omuntu ow'emyaka 2 oba 10. Mukitegeera kitegeeza ono gwegoyagala azannyawo mweyo kasiti taliimu tannafunawo kifo. Okitegeera kitegeeza nti ono agenda kutuula paka lwe banaawandiikayo firimu ng'emuyita. Aromatic Entertainment banange ebintu bye tuzannya ffe biba bya ddala, tebiba bya kujingirira nti twagala omukadde wa myaka 8 nti ate okwata omuwala ow'emyaka 2 mbu omuteekeko envi omuteekeko obuntuntu omukole make-up afune enkanyanya omuleeta azannyewo ng'omukadde w'emyaka 8. Nedda Aromatic ebyo yabivaamu. Aromatic ezannya bya ddala. Bwe tuba nti twetaaga mukadde casting esaba omuntu wa myaka 8 Aromatic ereeta wa 8. Bwe tuba tusaba muntu nga munene
muwanvu mugumivu tetujja kuleeta ate mumpi tumuteekeko obuyungo awanvuwe ngate n'abawanvu gye bali kitegeeza oyo omuntu omuwanvu yagenda okuzannyawo awo kitegeeza bw'omala ekiseera nga tonnalaba muntu oba celebrity wo nga tonnamula kitegeeza kasiti tennaba kumuyita tetunnafunawo kasiti wazannya naye tekitegeeza nti aromatiki bamugoba nedda. I think kati ndi clear ku ekyo. Ebibuuzo bibadde bijja nnyo ewange mu inbox nga bijja nnyo naddala n'abantu abansanga ku dduuka nga muzze kugula ngatto mubadde mumbuuza nnyo ekibuuzo ekyo. Gundi mwagoba waaki? Gundi lwaki mwamugoba? Gundi lwaki mwamugoba? Baba si bagobe. Era obojja balaba mu maaso nga bazannya. Ntegeerekese endowooza. Wakati osobola okumala firimu nga bbiri nga tomulaba n'onyiiga nti bamugoba. Naye ate ogenda okuddamu okulaba firimu nga temwali. Kati ekinyuugulula ogenda kijjawo. Naye nga kyekyo, guys, that's why sometimes we some people they take long to act, or you take long without seeing them on your screens. But it's not that they are fired. No, it means they are just not being called by the script. Thank you. Mbebaza nnyo mwebale ddala, mwebale nnyo Molekera Zikaweesa, mwebale nnyo okumpagira. I appreciate, thank you so much. Buli kimu kitambula bulungi, mwebale nnyo, mwebale ddala. Mwebale okubeera nga show eno ewagiddwa bannaffe aba Mama Interior. Mama Interior bali wali ku Arua Park, bali ku Arua Park, bakugamba nti balina bed covers, balina utimba, balina night gowns, ate buli kimu bakina. Tuwagiddwa bannaffe aba Style Haven batunda ngoye kuno office dresses, office pants, obo pale obusuuti obomu abakyala ndala nnyo abakyala bokka. Style Haven yalina ngoye za abakyala bokka. Yali wali ku Coach Tower woba omusanga ate naye wali awo osobola okubeera nga ate omukubirako ku kasimu oba n'omunoonyaako n'obeera nga ate omufuna weefunira akagoye akagenda okubeera nga okozesa mu Christmas eno. Tuwagiddwa bannaffe aba Brand Pro Properties, abo bo bayina amataka mu bitundu ebyenjawulo, bayina ezana, bayina entebe, bayina poloti kuvira ddala ku poloti y'emiliyoni 2.5 okugenda paka ku miliyoni 5. Bayina za apartments ez'enjawulo, so n'ekyo nawo banoonyeeko bali awo ezana esobola okubeera nga obanoonyaako enamba y'essimu yeeyawo wansi nawe osobola okubeera nga obanoonyaako. Tuwagiddwa bannaffe aba Canary Hotel bali wali Kira Road awo webali okumpi ne NBS. Bw'obeera ku NBS awo osobola okulaba Canary Hotel egendawo nawe obeere nga ate ofunamu ekyamaanyi. Yes, tuwagiddwa bannaffe Morris Fashions bagamba bo batunda ngatto na buli kimu ekirungi, so osobola ogendawo n'obalaba. Tuwagiddwa bannaffe aba Legit Recruitment Agencies, abo bo nga batwala abantu bweru. Lwekyo gwe oyina sisitawo, oyina blazawo, oyina kojjawo ali wano e Kampala, ebintu biganye mbutuufu mugezezaako biganye mutwale mu Legit. Just kati waliwo emirimu egiriwo ba EP cars ba supermarket attendants, input wa miliyoni 1.9 ate omusaala buli mwezi ofuna miliyoni 1.5. aba Legit Recruitment Agency bali wali emutunde, namba z'essimu ziyitawo, batonala akalango kalinde kajja ogenda kubanga okalaba. Alright, kakati kino kyemala njagala bagamba ku Aromatic Entertainment, guys. Mwebale nnyo, mwebale ddala, kisookera ddala mwebale. Best friend, mwebale kulaba best friend. The Roy yatandikiddewo. Ekyamazima nange best friend yali yansigalamu. Kati guno gwe mukisa tuddemu okulaba best friend, tumuwulire nga tumulabidde ddala nga best friend, mbutuufu best friend nga naawe oli best friend. Oyina best friend wo yakwagala nnyo. Best friend wo yabba bbaawo oba yabba mukyalawo. Best friend wo omwekengera ku bbaawo oba omwekengera ku mukyalawo. Mukyala wa alina gwayita best friend nga musajja, naye ng'omwekengero ga
kweli bano are they just best friends oba waliwa genda ku Trust Films, genda ku Trust Films YouTube channel oberengo laba best friend film ya Aromatic Entertainment. Thank you so much. Ate nagenze mu comment section, la haula maswali, la haula la quwwata mama nyabo, wallahi billahi tallahi. Guys, my God, the best friend, you loved it, you liked it, you welcomed it. Yeah. Naye nze kyenyinza okubagamba nti yo Aromatic Entertainment yajja nga kiddo tekyaddayo. Yajja nga kiddo Aromatic Entertainment tekyaddayo. Era tuwebaza ntwala omukisa guno okwongera okwebaza mukama waffe omukulu Sir Ahmed Lubowa. Taata webali nnyo, webalire ddala okubeera nga training ekintu kino, okubeera nga otuteekamu, kubanga if it wasn't you ne mukama Katonda nga naye ayongedde otukwatirako. Kuba gwoyinza otuwa mukama Katonda n'agamba nedda bano abaana ba Aromatic basooke babeere wansi, naye nga gwate otuwadde ekitusitula. But it means bw'otuyambye n'otuwa platform, mukama Katonda naye n'agamba abaana bano kambawe basituke. We appreciate. Mwebali nnyo, mwebali ddala. Ate nammwe abawagizi, kubanga ekyamazima singa tulina ebintu bye tukola eby'enjawulo naye nga tebitambula, ng'ebintu bigaanye, naye nammwe mwagamba abaana ba Aromatic tulina kubasitula, tulina bawa kisinga. Guys, nammwe mwebali tuwagira. Best friend ali mu kutambula, best friend ayogeza abantu obwama. Nina omukyala yansanze ku dduuka, abajja kukumpagirako mwebali nnyo, mwebali ddala. Abajja ku dduuka wali ku Naiga Chambers, Morris Fashions, engato weeziri bannaye mujje mugule engato ezigenda mu Christmas season yiweeri. Mujje mugule engato, mujje mugule ebirungi, mujje mugule nigina, mujje musuubule. Jangu osuubule akagatto akalungi, jangu osuubule naawe ogenda otunde. Kubanze jangu osuubule ogenda okola edduuka ko. Katulaba Christmas eno osobola n'okujja n'osuubula ne bw'obadde toyina. Osobola okukwata miliyoni ngezi nga 2 n'ojja ku Morris Fashions n'enkusuubuza obugatto bw'abaana abato. Waffe abakulu tujja kugula, naye abaana bajja kugula nnyo, abazadde bajja kugulirwa. Kirinze omuzadde nsobola okugamba nze sigenda kwegulira, naye omwana ye kamugulire. Okitegeera? So kati jangu ne miliyoni zo nga 2, 3, 4, 5 tutandike. Christmas eno osobola okutandika n'oteekawo akaduuka, n'oteekamu obugatto bu pairs nga 15. Nkukakasa bw'oziteekamu leero, katugeze osaddemu ennaku z'omwezi nga 10, bugenda otuuka nga 23. Peya 15 ze wasuubula ng'okomyewo kunona ndala. Nze nkubuulira, nkuwadde amagezi ga bwereere. Namba y'essimu era yeeyo, yeya surprise, yeeye namba y'essimu. So n'olwekyo jangu ku Morris Fashions tubeere nga tusobole okusuubuza, ogende naawe otunde, naawe weeyagale. Christmas obeemu n'akasente. Ate mbadde mbagamba nti omukyala yazze duuka nanga Morris, mwebale kuza best friend bannange. Best friend yali yansigala, ne mugamba webale kusiima, nampayo ekyesatu. Kama mbyogedde mukama wange nadde ngambi zigera byogera. Mukama wange bampaddeyo ekyesatu olwa best friend kubanga yakomyewo ku screen. Bampadde ekyesatu, omukyala yampadde ekyeki nanga blood. Mwebale kuza best friend. Nali namulaba naye nga yansigalamu. Nolwekyo gatanamulaba, genda olabe Dr. Ahmed Lubowa, genda olabe Ray P, genda olabe Fifi the Queen, genda olabe Anne oba manyiddwa nga Vanessa atenga ye mukozi wa waka. Genda olabe Nampija Florence, genda olabe omukulu Conrad Peter Iga, genda olabe omukulu Amisi Seguja Salongo, genda omukyala Nabunya Jamira, Nakalema Shadia. Bonna mwe bali mu best friend. Genda n'olwekyo obalabe. Kikyano kw'ogenda okusanga best friend ali ku Trust Films. Bw'oteeka mu butesi Trust Films wagenda okusanga mu byaffe manyiddwa nga best friend. Thank you so much. Abagirabyeko endowooza mbagambye bampaddeyo n'ekyesatu. Era yandabira aza bannange webaliyo bane mwe bali kuza best friend. Yaguze engatto za mitwalo 22 nampayo n'ekyesatu. Nengenda nendya KFC. Naye bannaye munjagadde. I love you so much.
munjagadde bantu mmwe magadde Aromatic Entertainment. Thank you so much. I'm Jordan Kawesa, straight out of Aromatic Entertainment. We appreciate your support. Mwe bali ddala ate ensonga njagala okwogerako nsonga njagala okwogerako era okuva mu Aromatic Entertainment nti tubaagala nnyo. Mwe bali ddala mu kubeera nga tubaagala tetwagala mubbibwe, tetwagala mubeere misled olwabo abenoonyeza ebyabwe. Tetwagala mubeere misled olwabo abenoonyeza ebyabwe. Lwaki nkibagambye kino? Banaye mulekeraawo okuwa abantu ssente nti bagenda bayingiza mu Aromatic Entertainment. Mulekeraawo okuwa abantu ssente nti bagenda bayingiza mu Aromatic Entertainment. Mukikomi guys, mukikomi mbegayiridde. Aromatic sawa zino teyingiza muzannyi yenna, tekyayingiza. Guno omwaka gwe tumazeeko tetuyingiza, n'omwaka ogujja gwe nawulira bagamba nti tetugenda kuyingiza. But era tujja tubagamba nti if just in case nga wakomye wazze changes yonna, nga wazeewo change yonna, era ffe mujja tulaba ku social media platforms zaffe nga tubagamba nti kati bannaye twazzeemu okuregisteringa, mujje wano bwene mukole auditions, muddemu muyingire muzannye movie. Naye n'osanga oli n'agamba nze nawaayo oli ne muwaabiri nti wagamuweera wa receipt eriwa nti nazisindika ku ssimu. Aromatic teyingiriza muntu ku ssimu, tekiriyo. Aromatic tulina offices ebeeramu manager. Tulina offices ebeeramu manager. Manager bw'atabaamu ebeeramu secretary. Babaamu. Aromatic teyingiriza muntu ku ssimu nti nkubye halo nti kati njagala kuyingira nti kati sindika ku namba bweti ne bweti amanyi leeta bwe kati ne bwe kati. Really? Company nene bwetyo nga sente ozisindika ku mobile money? It doesn't work like that. Tuuka mu Aromatic, jangu owulire bye boogera, jangu owulire bye bakugamba, bamala nakukozesa auditions. Bw'oziyita then you pay. Kati gwagamba nti nno nasasudde emitwalo 2, emitwalo 3, emitwalo 4, emitwalo 5, one yaŋŋamba yawaayo akakadde. Naye nga negwe yakawata mu manyi. Really? So guys, muterezeemu mu ekyo, mbasaba mweyongere okubeera nga ate mwagala Aromatic Entertainment. Mwe bali ddala waliwo ekirala ndowooza byebyo. Yeah? Byebyo. Thank you so much guys. Have a blessed night and bye bye. Sigadde Morris Jordan Kawesa, straight out Aromatic Entertainment. I love you so much and have a blessed night. I love you. Bye bye.